Naye mukimanyi nti abavubuka bagenda kwessa andi mwesiza si mugenda kwessa oba abasajja abakulu olw'okuba nti nno mwe we muhitinga mumalayo ngena kikozesa mu luzungu ya we muhitinga mumalayo bami naffe tuhitinga naye tuyina engeri gye twekontrolingamu not everyone gw'osanga ogenda kumwesiga mbugo olw'okuba hey! Hiti ya kututte paka wa so eno gyemanyumiza it's a true story yeah true story and ya happening akunze sijja kwogera lunaku ki sijja kwogera ddi but just not yaliwo I remember this guy in a meeting ku some yalichi chalichivulu yeah nali ngeze ne mukwano gwange na mukwano gwange ina boyfriend we nga mwelekeddeko kakati boyfriend we yajane yani ne mukwano gwe boyfriend we yajane mukwano gwe balinga banyumya then ino no guy na sala wanyumye nange okay nze nga yomanyi wente ekibozi nte ekibozi awonvawo nga nabo mukyalomba kunyumiza bonna bonna kakati munnange nga guy ansaba enamba nga mugambo jaji sala mukwano gwange ya yeah. Sirinyo omuntu wakugaba manamba sitera kugaba namba kuleka nga nkulabyemu omulamwa but ate era sitera kumma muntu namba kisinziira so kati ndowooza mukwano gwange enamba yagiwani yagiwoyo guy gayi ngatandikawo okwogera nange ku WhatsApp nga he's really cool cool nga okiwulira ngajjako ne ku mulimu gwange nandaba kati lumu nga ngamba adi twavingemu like a date ne mugamba ha bino ebiseera nga mbeera busy but I'll see dumu waliwo esewo emyezi esatu nga nyumya na no waliwo esewo omwezi gumu nga nyumya nange anyumya nange kati nakola ki nangamba adi lero nonsibye waka and I remember that day nange nali nsibye waka nangamba adi lero nsibye wako olaba otya ojja nonkyayirako okay nengamba kale kati nga ngenda omukyalira ewuwe yali afumbye omanye emmere y'abawuulu temuggwa makuloni kitegeera so kati awo nga ntuuka nga ngamba ogenda kunywa ki always I take soda I take water ya yeah. Oba juice nga nja kunywa mirinda fruti nambegera emmere nampa ne soda nga wetunyumyawo kakati gayi be bano bagayi mbwamwe nga wopangisa ennyumba ogiteekamu kitanda nga kinene n'oteekamu ne TV ebisigadde toteekamu toteekamu ntebe so that omugenyi yeleena wajja alina kutuula ku ki ku kitanda oba muntegeera natuula ku kitanda nga naye atuddawo wansi namala asuka natuula ku ki ku kitanda kandi nga nabagayi yenyula by the nali sambadde bubi in the first time yange ogenda n'omuntu onampisa waka biki sikitegeera bulungi maybe outing awo nsobola okwambala kye njagala njijjukira nali nyambadde ka jean nga kankwata nga kakwafu nyonyonyo nga kankwata nga n'okkajja mu lutalo hey sasigambwa zaani za adamu kakati munnange nga gayi atandika okwenyula weyenyiga hows what happened kiki obuzibu ki obuliwo nga bannange bayina layini si basajja bakulu si baana bato baina line eri emukenkula byeko obonga obukyankalanye nini omulio nze bannange ntaasa nyantunuulira emboga nze by the way kambabuulire ndi legend from 16 years yeah so kimala okubeera legend so buli muntu kyayogera mba kiinako obukakafu mba kiinako obujulizi yeah kati gayi ne mugamba be straight konda byeko what do you mean konda byeko gaye nga bannange sisobola biki azaawo atandisa okunkwatirira ankwatirira ate nze bane nyina ekizibu kimu nze simulaga hitinga nze ninga oba ninga ndogoyi nti inga ndogoyi mala kubira feelings zange sibu nezigamba yo tugenda genda ke wamwe be please beerawo oshegera kyekyo wenatuuka nti esaawa zineeno omubwongo bwange nayingizaamu nnyo kkola nayingizaamu nnyo sente kati ezo feeringi musimala nakulabye n'onkuba tebinkolera yes so kati gayi teyangamba nti adi obujja something will happen oba biki oshegeera nze nagenda for a visit yanziza mu story ndala saakubidde feeringi zange nti wetuli ha nenkyankalana ne mugamba you not going to touch on me togenda kunkwatirira nangamba nedda si kyekyo waliwo ekinsika gwali mu kunsika look at your skin look at your body how you dressed ayigasaamirira nkyamuvuma kakati munnange gayi ngageza kwakozesa force kati wane wali party
jende tela story gai ngakweza kwa kufuza force ngangeza kwa ukweru anako ngangeza kwa ukweru anako nga gai ansinza amanyi chitofu chile nite gai ya menyamenyanze na muno mnyingo ne mpulilanga kwa ziyantu ulako ne mkuntu ulako nti nalimu kajini kange ya so abawala abasinga abagenda mbagai we mutamanyi baba wenju ulako wenju zichigwe lao nalimu kajini kange gai katimukuntu ulako ya nyiga nyoji ni mikono kwa zijenali nkoze sa nejikowa na ansinza amanyi natani kwa kumusu mwura zupu rani kwa kumusu mwura zupu ne mgama na yo filachi na yo filachi nangama what do you mean filachi ne mugamba omuntu gogenda goyagala okola na ye ekintu kino omumanyi bulungi na ngamba nkumanyi ne mugamba wanda bawa I remember the first time okunda ba wanda ba muchivulu so kad this time oli mukusoma ulazo what are you going to do what are you going to do na ngamba ah ze betabimbuli lalo chibichi nga senze za manyi zikiriza katinge chigambo kya chino kolawo kakati ne mugamba do you know what if I'm sick? Nangama, what do you mean that you're sick? Nemugamba, wachanga nina sirimu. Nganele soli angelikaze, because nalimu kambu inga chempuli la kumutima. Abawala iba inzo chivulia. Nemugamba, wachanga ndi muradde. Nangama, the sifa yu adi. Nengobanga uli muradde, nzo muradde buo, ne wobu nsiga nganzi. Sifu deyo, ubunuma bunumi. Nemugamba, hitio, echine nenyo ya dachikeza. Kubugu mulo yina ya dachikemu. Ogina kuba omaze. Oshegera. Na ye oyagala life yo the all your life ojimalengo liku mpeke obwachi tegeira na mungama think twice man eno hit joina funaka sabuni mwemuliba ulu mubimanyi kesa bagule otani kote kwa galo sumululo mtu empale otekeyo ebibyo na ye nga tomanyo mtu oyu murade mula mubichi nga mazatombu ila sini munga ya jila bantu ya jila nsoro Nemugamba okay sumulula neza kastan kugambi nemugamba obaya galoka kasama zimage nkugamba tugende mu drive I'm sick tugende mu drive wonsanga nga ndi mulamu wonsanga nga ndi muradde zemba nkugambi kati gai nataniko kutya nataniko kutya nemugamba olaba bavubuka abato cause yali muvubuka muto nemugamba abavubuka abato obuzibu bwe muyina buli obuzibu bomo mumumanyi buli muwala gwe mulabanga anyirira nti mulamu Mwemuli mwomu kwa mula ba, chechi mula faba wala, intibuli musaje kwa tula ba, tulo uza mula muu. Obo chitegela, because ayamba de suti na nyuma, ayamba de mpani na nyuma, kutuina chogena kwe fako, just goma nyichi mugu, wengene jewa wina ntuli mula muu, muundamu inama, nyolo uza nolio mtu wali. Ne mugamba think twice, ada gena kula zo, gena kuncha wabula mbobo na, to sasa kuombo za testi yange, to ina protection, to ina chi, uya samirida wanino. Why don't you know, ne mugamba uya samirida. Chilenge robu siru waja jawacho. Gainance tukako. Nangamba adi. Wachimanyi mazo mwaka mlamba sekebeza. Nemugamba. Nangamba gomaze miyake mika. Nemugamba ze sekebeza because my chain. Nangamba omanyi choli. Yes. Nemugamba tugende tukebeze. Guwabo inacho yaga tugende tukebeze. And next time. Ne watali banzi. Ne waliba mwala mulala. Don't trust anyone. Ayamba lovulunji. Intimulamo. Wabwashi tegera. Munaso nyo wabade wakubye simu. So, story jegwe na fena. Tuwaga denyo, ebintu bya masanyu. Nadala nga tulaba abantu abalungi, obaba tusikiri sisa. But please, jebuba na jebuda, chema nyifa abawala abato, obaba na bataba ndi wansi. Fetu chia sinze, okuba nubrade wa sirimu. Oreso nga tuwa siga abantu, oloku baba yamba dineba nyuma. Nema idea, nga tuwa naloza kumutu ya yamba dina nyuma. Soka weleweze konga guo mtu. Emiaka jojo na jono gena kumala okozechi. Omira mpeki. Ofunene gana ama yuga. Gakubele nga zinegundi. Eza blaka. Ezesa suba kuhisa mkama. So. Wengkomye. Nechera sinze chitamwe. Sinze nyamwe. Sinze senga wamwe. So. Uba mubikola mamu manyi. Yee.